Emikolo gino gitandise n'ekitambiro kya misa ekikulembeddwamu avunaanyizibwa ku mirimu gy'obutume mu ssaza ly'e Masaka Reverend Father James Sendege ng'ono akalatidde abavubuka bulijjo okutwala Abakadde ng'ensonga enkulu naddala nga babeebuuzaako kuba basirikidde bingi. Omukadde omu bw'ati yenkana library z'ebulaaya ez'ebitabo 7 tubanga omukadde abeera amanyi ebintu biki bingi ate nga kyebisoma mu katabo wabula nga bibuddemu mu experience nga yabiyitamu ati bwe bukulu bw'omukadde buli maka buli kitundu buli kyalo buli kasonda k'ensi Abakadde tubeetaaga kubanga kubo kwetwesigama babeera baalabaalabadde ebintu bingi ate nga baabiyitamu bwe buwangaazi obwo. Ye amyuka Pokino Rose Lubowa musajja akaawa yennyamidde olw'empisa z'abavubuka ezongedde okusiiwuuka buli lukya nga batuuka n'okwogera ebitayisika mu kamwa ku mitimbagano ekiviiriddeko Abakadde okubeera mu bulamu obwennyamiza. Eggwanga lye baalimu emabega n'omuvubuka bwe yayisanga emabega waliwo kati ebintu ebibakanga bingi oluusi ne bafa endwadde ez'ekibwatukira. Tubasaasira Abakadde naye tubeetondera mutusonyiwe. Abavubuka b'omulembe guno eggwanga lye tulimu engeri gye tutunuuliramu ensonga engeri gye tututtemu eggwanga kitalo nnyo. Tubasaasira nti tugenda kubatta nga abamu temunnatuuka kubanga mwekanga ebintu bingi ebirimu biri ku mitimbagano abamu abafunye ku tivi nga abazzuku babaguulidde ka tivi buli lw'otuula ku tivi olaba amawulire agasasamaza. Meya w'ekibuga Masaka Florence Namayanja asiimye abasabina Foundation olw'enteekateeka eno n'ategeeza nti omuntu bw'akula yeetaaga okuyambibwako n'okubudaabudibwa. Kogenda okuleka mu kitundu kino era ekyokulabirako kyamaanyi kya byafaayo nti omuntu bw'akula yeetaaga okubudaabuda ate omuntu bw'akula yeetaaga support. Ekyo nno kituwa ekyokuyiga nti mbitundu lyaffe abavubuka kuba muba mukyalina amaanyi tusangayo Abakadde abateesobola bwe twakolamu omulimu tusobola okugenda ew'omukadde ne tumwoleza ne tumufumbira ne tumuyonja. Akulembeddemu enteekateeka eno nga ye mutandisi w'ekitongole kino gy'aviira Lw'Abakadde Sebina annyonnyodde nti mu kino bagenderera okusiima Abakadde n'okujjukiza abavubuka nti be Bakadde b'enkya n'olwekyo balina okweyisa obulungi n'okufaayo ku bulamu bwabwe okusobola okunyumirwa ebiseera eby'omu maaso. We celebrate their lives, we celebrate their achievements, ebintu bye batukoledde n'okutembeeta ensi eno okugituusa wano w'eri ffe we tugisanze twagala okubeebaza. Mu ngeri y'emu twagala okujjukiza abavubuka nti mwe Bakadde b'enkya mbeera mbagamba temugenda kubeera b'amaanyi nga bwe muli kati naye ky'okola kati kye kigenda okukulaga obulamu bw'ogenda okubeeramu emyaka 5 egijja. Omukolo gubaddeko n'okusiima omukadde anywedde mu bannaakendo ng'abadde munnamawulire Ssaalongo John Jones atemera mu gy'obukulu 12 ng'ono yaliko munnamawulire wa Ssekabaka Muteesa. Akyukire gy'oli mukadde bo akuwa emirembe akubeere kumpi ng'akusindika bamalayika yo kaseera bakutaase buli kabi konna nyaffe bikira mangi agoweekwasa okuva obuto omuzadde waffe ffenna ayongera okukolera.